Jako akawuwo kigudde waani. Zibadde zikunukkiriza okuwera essaawa 12 ez'okumakya, poliisi y'e Kawanda ng'eri wamu n'aba LDU kwe kuyitibwa bukubirire nga babategeeza nga bwe batomedde omuntu ne bamuleka ku kkubo, ng'okutuukawo basanzeewo omulambo gw'omuvubuka atannategeerekeka mannya nga gusuuliddwa ku mabbali g'oluguudo nga yatomeddwa n'afa. Wetuukidde mu kitundu kino eky'e Kawanda mu disitulikiti y'e Wakiso, tusanzeewo poliisi wamu n'aba LDU nga bano tusanze baggyawo omulambo basobole okugusa kabangali ya poliisi n'oluvannyuma gutwalibwe mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago. Tubadde wali eri nga tuli mu kukwata muliro. Abawala b'omu kampuni wali abakola ali mu kampuni bajja ne batugamba wali waliwo omuntu yagudde awo. Nange kuba mbadde tubadde twakatuuka bwe ne Mr. Osi n'ajja. Ku lukomo lw'essimu twogeddeko n'omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luuku Oweyesigire ng'ono ategeeza nga bwe babakanye n'okunoonyereza ku ki ekyaviiriddeko okufa kw'omuvubuka ono. Nga batomedde mutomere. Kuba alina amagwa omutwe ne mu kamwa bamulisizaamu ng'alina amagisa. Kuba ne ku mugongo wuli alinako ekiwundu. Haji Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Nange kuba mbadde tubadde twakatuuka bwe ne Mr. Osi n'ajja. Agamba ayiseewo awo lwakuba ayise sayizi ze naye nga tamulaba.